tubimanyi embala naffe ebizibu tulina bingi okunoonyereza kwongedde okubanga kulaga nti embalala nga butuze tubategeeza tubimu ku bifo ebikyasinze okubanga bibeeramu obulwadde obwa mukenenya era mu kibuga Mbarara obulwadde bwa mukenenya bweyongeredde ddala siriimu yeeyongedde ekibuga Mbarara olutindo lulo lwatufuukira olutindo bali balutadde mu bajeti bamala okuluteeka mu bajeti ate siizo sente Museveni n'azizaayo feni tuviiramu awo oba abantu baagala tusooke twekolemu k'omulimu tumale tuyimirire ku luguudo tuwanike ebipande tugende muzeeyi olugo olutindo bwe lutakolebwa akalulu togenda funa obaolyo osanga kye banaawulira ate munnange ffe tunaakumanga bukumi kulonda bulonzi kalulu ng'ebintu byaffe tebikolwako kakati olutindo oluyamba abantu abayitirivu bwe batyo naddala olw'ekatete lwaki luba terukolebwa lwaki ensimbi zaluusibwe ziba zigibwamu sibintu bagenda okulaba nga mu bintu ebitalina kukolebwa lutindo olw'ekatete lwagaa nti ensimbi tuzigyeyo tezitulitebyo tebirina makulu biri awo kakati amalwe gwegedde okubanga galaga nti abalalu mu kibuga Mbarara beeyongedde abalalu mu kibuga Mbarara beeyongedde oliwo oyita osangawo omulalu okusinziira kunoonyereza kwongedde okubanga kulaga nti embeera eyongedde okubanga yeeyongera mu kibuga Mbarara ogenda buli situliti kakati gy'otuukako nti osangako omuntu omulalu nga tabitegeera bulungi mukwano gafatuliza kati abakulu bakyebuuza noga kiki ekyaviiriddeku abalalu okubanga beeyongera mu kibuga Mbarara obwenkani ddaawo kuva edda nga abalalu mwebali ate watuweewuunya abalalu simanyi abalalu simanyi kizibu nnyo okusanga abalalu nga bali mu byalo era yesu ni bwe yagamba nti tawuleemu bwekulema odde mu tawuni endala abalalu balaka bakitwala paasono sibo abalalu abasinga obungi babeera mu tawuni nabeeranga e Kampala naye nga sibo ku situiti ez'amaanyi kw'obasanga mu kyalo ekyalo kiramba otambula amagombolola n'amagombolola tosanga mulalu abalalu nawo teba abalalu sibo nabo tebaagala kyalo naye obasanga mu tawuni sibo buli koona nsanga nga waali kati bambi waliwo omuvubuka gwenasanze onaku lweggulo ngaawo ku masita awo atera okubeera awo okkirira bw'oti n'omusanga awo naye muvubuka muto bambi alabika ono abadde yakamala ndowooza okutabukamu bambi oba okufunamu muvubuka muto yetanaba nakuddugala nnyo alabika akyalina mupya naye kyonna kye kiri tongere okubasabira n'okubakwasa mukama katonda abatereezi badde mu mbeera naye nkugambye alipoota eyongera okulaga nti abalalu mu kibuga Mbarara beeyongedde ekibuzo kiri nti lwaki obutabufu bw'omutwe bweyongeredde ddala mu ggwanga erya Uganda alipoota eyasembayo okufuluma yalaga nti munda mu ggwanga erya Uganda abantu ebitundu ebiwerako balina obuzibu ku mutwe oda kubeerawo ne mukwano gwo ogenda okulaba byakola tobitegeera bulungi golowooza ayina bubeezi fujjo kumba yafuna ekizibu ku mutwe nga gwe tomanyi era okusinziira ku alipoota yalaga nti abantu abasinga obungi mu ggwanga eryasirasa abasinga obungi wabula abantu abamu mu ggwanga erya Uganda embeera etandise okuba nga ebatabukako okusinziira ku lupapula lwa gavumenti lwe bayita the new vision lwasobola okuba nga lutegeeza mu mwaka gw'2022 nti bannayuganda miliyoni 14 namba balina obuzibu ku mutwe omuzungu kyayita mental disorders alipoota bwe tweyasobola okuba nga etegeeza obukedde onnaku olwaleero njagala okutegeeza nti embeera yeeyongedde okuba ng'etambula oba otambula ku nguudo otambula wado ne wali ogenda okukola oti ate n'ogwa ku muntu mukwano gafatuliza
ngalabi kata buso omutwe kasino kisongedde okubanga kyeraliikiriza abantu nagato ba babafunira ekifo babatwale ngeeyo atase be Kampala bayinako ku nteekateeka ey'okutwala abalalwe ebutabika okutwala abalalwe ebutabika abalalwe lwakitegeera mukano gafatuliza tolowooza kukuba bajja tebalabikako kukuba tebalabikako omanyi omuntu osobola okubeera omulalu n'endowooza Katonda ayina amagezi gaakulekera muko Katonda ayina amagezi gaakulekera muko n'akugamba nti kakati kino kinyweze newankubadde osobola okubeera bw'oti kubanga ze sirabanga y'omulalu mbebotoka yamutomedde bw'okuba olina eyo gy'olaomula byonna otuwulira era abalalu abeera okonga mulalu sirabanga y'omulalu emmotoka gwetomedde sirabanga y'omulalu alwadde babeera bambadde bukunya balya kasasiro naye n'okulwala sibo tebalwala kyokka ggwa w'ebika obulungi olya bulungi oyambala bulungi n'ebitaka bwe bikoonako odduka mangu n'onaaba ogenda okuwulira nti omusajja bamututa ali kundira ali bubi kwega ebimu Katonda yasobola okubanga abyesigaliza kwa mukando gafatuliriza kati abalalu bano bongedde okubanga beeyongera mu ggwanga lya Uganda ekibuuzo kiri nti kiki ekireetedde abantu bano okubanga beeyongera mu mbeera bw'eti buzibu ki kyekisobodde okubanga kireeta abalala okweyongera ku nguudo ne mu ggwanga erya Uganda okutwaliza awamu oba oliawo osanga muyina ebizibu oba osanga muyina ensonga zammwe ne njagala okutegeeza nti mu kaseera kano embeera bw'eto bw'eri era amawulire gongedde okubanga galaga nti ku bantu 14 abantu obaba bangi kitegeeza nti buli famire eteekwa okubaako omuntu ayina ekizibu ku mutwe kiyinza okuba direct oba kiyinza okuba indirect okusinziira ku biriwo n'okusinziira ku ebyo ebitambula amawulire bwe gato bugongera okubanga galaga kyokka arisaki asembayo okubanga efulumizibwa yalaga nti abakyala be bakyasinza okubeera abalalu bino banaye si byange abakyala bamaama temunyiiga bino si byange bya ripoota era basobola okubanga balaga nti ebitu kubana abantu bonna be baali bagaa nti mu ggwanga erya Uganda balalu nti baba balina obuzibu ku mutwe alipoota yalaga nti ebitundu 5 ku buli 10 baali bakazi ebitundu 3 baali baami era ne bagamba nti ku bannayuganda 10 b'osanga 35 babeera n'ekizibu ku mutwe bw'osanga bannansi 10 35 baba n'ekizibu ku mutwe kale bw'obanga n'omuntu n'akola ekintu n'olanga ekintu kyakoze tokitegeera bulungi nga tonamukuba sooka otegeere ayinza okuba nga y'omu ku abo abayinza okuba nga munnange bayinamukko ku buzibu obwo kyova olaba ab'emmotoka bwembeera n'emikwano gyange bavuga emmotoka mbagamba bagana mwegendereze kubeera mu mmotoka sebo oli najja ng'alaba emmotoka ejja n'asala nga tatunudde eno n'eri abantu balina ebintu bingi ebibali ku mutwe ebintu bingi ebibali ku mutwe obaolyawo osanga mulina ensonga zammwe maasawo nja kubafuna mumbuulire osanga oli eyo ng'olina ensonga zo ng'ogaa nti owaayo omuhango ekizibu kino ne kino kiyinza okuba nga kyekireeta kino ne kino bwe tunaafuna akadde mu maasaawo tunayongera okubanga tunyumyamukko mumbuulire ku biki bye mulowooza bikyasinza okubanga bireeta ensonga eyo agamba kyomukulu gwe bayita Kasiima Wilbrod oba lejja okubanga owuliriza alondo omukulu bamuyita naye baleza doki agee tuli wano kumbaguta asebo njagala okubuuzaako n'okuga nti webalijjo okubanga otaddeko era webalijjo okubanga otuliza biri munda mu ggwanga erya Uganda wano wetusobodde okubanga tutandikira ate twongere okubanga tukuba tooce kw'ebyo ebitambula okwetooloola amawanga n'amawanga mukwano gwanga mpuliriza.